Okay, tukwaniriza nnyo ku Kalagi, estate yaffe empya Kalagi na Kanyonyi mu Kiroodi. Happy New Year to our customers. Nze Sula Ssenyonga nakugaba kasola banga nzijeyo omutwe omanya ndeese kipya. Eno estate mpyamu eri ku luguudo omugiraba ne pikipiki eyitawo bayitawo mu Kiroodi ovuga emmotoka yo noweta siyagamba mbu simanya operi atovuge opirimpye wawa nedda olina okuvuga olugwato shu ng'oyingira gate wano wasava actually balage ekeri ekkubo gye liraga ekkubo eryo lemulaba eryo liyunga ate mpozi wali eri nakifuma kati bwe tuva eno gyenviiridde eno bayitayo Kalagi boda bwobanga okyalimu nga enfunayo nga si nnene nnyo mufuna mpola boda ekuleetera 2,000 okuva ali ku stage y'e Kalagi okutuuka wano oba munfuna okuva mu Kalagi okutuuka wano 2,000 kati gwe yeevuga of course oba wanywedde amafuta ga mitwalo 2 gakutwala e Kampala ne gakuzza ate obeera okyayagala ki kaakati wano era n'ekipande okiraba ploti for sale sembera gwe walabe ekipande kola high jump mali oyogera kola high jump manya abaana bawala tebaagala kola high jump ndowooza okirabye wosanga ekipande kino kyonna for sale kitegeeza oli wadde singa wabadde tewali kipande kino tewali asobola kiteekawo nga takitaddeewo mu mateeka oba okiraba plots for sale kakati tutunule bulungi nnyo ploti eno obugazi bwayo eri ku 3/4 naye yalinnyemu akabeeyi 3/4 yalinnyemu akabeeyi lwaki kugamba nti yalinnyemu akabeeyi eri ku kkubo nsava omanyi kino kyagamba nti masavu gookya obukadde 5 naye kati akabadi kaffe kali kamu kokka wadde y'abaloodi naye naawe osobola okugamba nti wadde siri muloodi naye sobola ofuuka omuloodi ne weefuula omuloodi gwe kennyini diposi wa 3 diposi 3 ezisigadde n'obeera ng'osasula mpola oli wadde biwagamba nti kansasule omutwalo gumu buli lunaku ku ssimu oba si kyekyo kansasule 7 buli wiiki awo obeera otandise okufuuka omuloodi gwe kasi olyawo 3 yo matiriyo zitandika okuzimba obeere ng'ate oviira landiroodi poloti ogimalayo ng'oli mu nnyumbayo wakati nze bwe mbeera nga nze master pulaana tutambudde wano eno ogenda kumbuuza nnyumba ki egyawo omanye ennyumba eri wano eno kati kankubalire obeera ne master bedroom tutwale nga etutte 15 mu size 15 ku 15 then obale ekisenge ky'abaana kiteeke ku 13 obale ekisenge ky'abalenzi tulina abalenzi n'abawala then n'ekisenge ky'abagenyi okiraba kati ekisenge ky'abagenyi bwe maze byebisenge emeka bale ekya master bale abaana abawala bale abaana abalenzi tuzimba nnyumba nsiraamu abaana abawala nabo babaze kati obalera eky'abagenyi then okole n'eddiiro nga ddene bulungi nnyo ng'oli emmere n'otulaba oti n'ozimbanga kinnawolo vooti nennawolo vooti teribeera ddemeeza erizimba anyway tuli ku Sion Properties olunaku olwaleero eno estate mpya tugisabukudde lwaleero olaba akayinja baatuttewo okumanya nti edduuka misinde okumanya nti edduuka misinde gwe olaba akayinja bakoze eki baatuttewo ye akayinja nkalabyewo akamu kakali kali mmanga eyo manya bakoze eki baatutteyo naye olwedde tukyalinawo wali ziri endala kitegeeza olinaanyaganye ne banneiba abakabi ontogenda kungamba musimanya ate amasannyalaze tugajjawa ate simanya amazzi tugajjawa byonna biri wano byonna bikola ki byonna biri wano eno kyatugende eyo yaku kkubo zaatwaliddwa dda nkugambye akakodyo kali mu kubeera ng'osasulako kitundu n'oyiwa materials n'otandika okuzimba diposit esookerwako 3 eziddako mutwalo buli lunaku tulina office e Kasokoso tulina office eweyogerere ng'okulinaana paaka then obale ne office eri main eri Naggalama oba otegedde eri yonna gy'olengera poloti balage otegedde okumanya lino ku kkubo kwennyini balage hama weepaakinze
eyo ama mugirabye eyo bagita munonya sente eyo we parkings kuko wenyini okujjako nga naawe olina ekizibu ng'ebyekika byakugana okubeera ng'okola ki ng'ogula ettaka abaddeyo yabadde atubuuzaamu si kyomu kitegeeza ki ekitaka si kyomu oyinza okugamba bali abagagga abanene be balina obeera n'ettaka naawe osobola okubeera n'ettaka bamaama abakola mu butale zino estates tuzikolera mmwe n'okuleetawo poloti bbanja tugireese because of you bamaama bali mu butale eyo tuzireese because of you bamaama bali mu butale abaana ba boda boda muleke kuzinda ku binyaanyanya abaana ba boda nga tolina ttaka jangu ku Sitcom Properties ofune ettaka kati maama ng'okola mu katale omusajja wa boda boda ng'ovuga tukugambye nga bw'osasula boda boda bbanja neno bw'ogenda okugisasula kati naawe maama ali mu katale oba abantu mwenna nga mukyalo oli eyo waliwo kye bayita akabokisi kati akabokisi kajje mu kabokisi k'omu nnyumba akabokisi kafuula aka Sitcom buli kanaku oteekayo omutwalo osula omutwalo gwa Sitcom oliwadde mbogamba nti ngenda gusuulanga nziteekeyo olumu nga wiiki eweddeko oba oliwadde mbogamba nti buli kawungezi nga nyinyuse nga nziteekako wali akawunti ebeera etambula ate akakodya akalala kaakano nti newankubadde osasula poloti bbanja temuli magoba poloti bw'ebeera ya bukadde 5 omalayo obukadde 5 oba ontegedde nkugambye eno ya bukadde 5 osasula mpola sooka emitwalo 3 oyo materials zitandika okuzimba nga bw'osasula mutwalo buli lunaku naye olinza okungamba nti eyo nga ya bireego kati tulina poloti endala ziri kalagi saidi yeeri kalagi abagita kalagi naalya mu kigagga eyo bukadde 3 nga wefunira poloti tulina nakifuma wakyaliyo temumbuuza busaabala yagwawo dda era busaabala temugula dozi asigalawo zaggwawo dda naye wano wo musobola okugulawo kubanga weeziri ntonotono sobola okugulako weeziri ntonotono tulina wano this is Nakanyonyi mu Kiroodi tulina kalagi tulina nakifuma ewa kyabakadde wasigalayo poloti ndowooza 2 waggwawo mayanga yes tulina mayanga nange mayanga mwandibadde mwettanira by the way if you miss this time 1111 oba osubiddwa kinene nnyo kugambye boda boda kuleetera 2,000 nze nkozesa entambula zombi nkozesa eri hama nenkozesa ne boda lwaki mba mpima hama eri ennyamba okupima amafuta genywedde ga sente mmeka boda boda nenyamba okumanya avugirawo mmeka ate ez'omukyalo tezimala galinnya size ez'Ekampala abaana b'e Kampala ayinza n'okugamba omugamba ngenda wali eri ku Square ogenda ku Square naye nga wennyini wooli n'akutuuzaako n'akwetolooza mapeera n'akuteeka waggulu eri n'agamba mpaayo 5 bino si by'ebyeno kati ennamba zaffe ziyitawo ku screen awo ojja kubeera ng'oziraba ziyitawo ku screen awo tukubireko tubeere mpozi ng'ate tukwatagana bulungi nnyo abaana bakadaama mulekeraawo okuwasa abasajja abali e Uganda nga ggwe oli Bulaaya sente z'owasaamu omusajja ali e Uganda nga ggwe oli eri ku kiyumba ziguleemu ettaka ligenda kumpa naye munampa mu nvume nkyogedde sente z'ogulamu ettaka z'osasulamu omusajja nga ye ali eno ogenda okudda ng'alina n'abakazi abalala 2 zigulemu ettaka mu Sitcom Properties njagala okwebaza wali abawala abambi abatufudde abantu baabwe ennyo kwaliko Justine kuliko Agi Love abo batuyambye nnyo okubeera nga tuconnectinga because batwesiga balina ettaka mu estates ez'enjawulo kati abo bali saidi eri Busaabala gye bali balina bannaawe batuconnectinzeeko kitegeeza bw'obanga oli mukwano gw'abo abakyala bagenda kuconnectinga ku muntu omutuufu njagala olabe wane obuti buli kati woolaba wonna nga katambudde eyo yonna poloti etundibwa woolaba kano akayinja baatuttewo wano era wano oli omuyaye weagambira ntogula bano watunde baaguzeeyo togula naye eri wasigadde tutunda otandikira mu kasooli kulya anyway ekyo kyekyonaku olwaleero nze Sula Ssenyonga nagamba kasita olaba nga nvuddeyo omanya tuba tuzze kutunda ttaka ntegeera ekintu emi kyokka ttaka ettuufu saagala nziro na
kikitaka ku mugongo gwange kubanga nina abaana kati bandaba abaana nga bantwala bage uyo tata w'abaana bamutwala nti kikitaka yatunde ettaka ery'eki kipuliwa ebyo sibikola omanyinewo okunoonyeza nina address anyway mubeere bulungi tubagaliza omwaka omulungi ogw'eddembe omwaka omulungi ogw'oggula poloti mu Sikyomu Properties mukka mujja genda nga muzungira mu bantu eri abalaba babbe mule mukaabe ate yatubba ffe twali tumanyi Sikyomu nedda Sikyomu ebeerako feesi yange ne feesi endala obeera oziraba feesi endala ozisobola oziraba ne kasita kuteberako feesi yange obeera otomedde poloti yaffe office yaffe esangibwa wali eri Naggalama tulinaanye dipo ya Coca-Cola endala eri Kasokoso endala eri Bweyogerere okulinaana Taxi Park mbeere bulungi mweraba